Hello. Anatolia ozimwe balekuweleza Tugeza ako seba manya gwani. amanya bamputa makemsi drive master Gaza Road Nga manyo ina manji. anti ndi waddala bananye emboozi eyo nkuteeka mbadde wano kusanyuka TV nga kyali kintuuseeko kubanga mwana mbeera gitambulira mutubeera n'abakyala bangi. Omukyala yakola ki oba kyekyo ekyakuleetera kikola? Justice kikola naye obeera omuntu newakwetamwa n'owula mwana ngu ayagala kuva mu nyumba oveewo omuviire Justice nga takuwoba tukugambe nga keyaali kiyodda buli kimu okirekawo naye nodde waka n'atandika kugamba kino nno tewali naye ng'ate walesewo embeera ogamba naye bannaye bamutambule mbe wanno nensaba olw'okujja mwana abe ng'atutangazaamu kalifu okugumyamu ng'abavubuka kuba embeera yaffe mwana tekikyanga nnyo olekawo embeera ate nga nodda nga bagamba biralo oba tekikwasaganya bulungi nga ne gy'ogenza oyiiye. Tweyanze nnyo tweyanze ege agamba nti kyali kimutuuseekoko nawulira nga yeetamiddwa. Halo. Halo. Halo sebo sibita sebo. Yetunya ogamba otya nyako? Amanya gwani? Manya ze Saint Just Evening ali wano ntale Kalungu. Kakati munange entale otesa otya ku mulamwa gwa leero? Kati omulamwa gwa leero. Bisinziira omukazi ayinza okuba nga olinamulinamu abaana nga basatu oba babibana. Kati nesinga ng'omukazi olaba ojobulye nnyo okumuzza embeera gyemwabeeranga mu ntandikwa ng'okuzaala abaana naye ate ogenda okulaba nga tasiikinga kati olina muviira mu maka ga abaana b'obutabonaabona n'omuviira mu maka n'otambula gwe omusajja neweeyiiya kati ekyokunoba gw'okikuba mu sitampu nkikubiramu ddala nze sitampu lw'abaana b'obutabonaabona beera bulungi tweyanziza nnyo endowoozayo nozola nti ekizibu kinene abantu kibabonyaabonya. Halo. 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 Halo sebo. Jebaleko Anatalia. Kale nawe jebaleko sebo. Ayogerako n'omukulu Ali Kyagulanyi. Mwami Kyagulanyi tusanyusa okuwuliza. Kale. Ekintu ky'okunoba ekyo. Nze nkiwagira. Mu basajja si mu bakyala. Waliwo embeera etuukako nga butuufu nga bw'olaba gy'ogenda ne munno egiza nga otamwesonyiwamuuko muyinza okwetuusitako obukyamu oba kati nze nasina gyo gye mpa nenamala ngufumba emyaka ena foyan wangi namala ngufumba emyaka ena Yes, sir. Having my little wife so much. Yes? Now, you suppose the class of Mumuana, talk about the other plan. Naying a talk can be a room. Naying a take out for the government to go to the water than a water than. For sure. Patrava and Kijia are one pushing. Okay, look, tweyanziza alabika okutusenavaako tugenda ku amasimu nkusaba tugalekeraawo tusobole okuwulira obako obusembayo okuva ebibuuzo bingi nadde ntukomye ku kibuuzo kya famire kidekawo omukyala mu famire y'omwami nkusaba okiddemu mu bwangu then tugende ku way forward abantu bakole batya okulaba nti tebanoba ebiseera ebisinga omukyala nkugundi nabadde nkomye wali tino kisinzira famire gyewafumbirwamu mulimu nazaala nga alowooza nga mwana muto bakatonda banayi munansonyiwa naye nga mugye balinga bbo so nemubaamu oli ng'ate abeera ku saidi yaani ya mukyala kuba ayagala mutabani we abeere nga alina omukyala ewaka abo tebagenda kuyisaamu maaso kuba bagenda kubeera saidi yo olw'ensonga bamanyi ebiva mu kumusajja okudduka ewaka endwadde nga twazogeddeko obwavu biki byonna byonna ngaera wetwabyekozeeki wetwabyogeddeko so kati onazaalo omutuufu oba baganda b'omugundi abaagaliza muganda wabibe birungi
bawumba wumba omuganda wabakomewo ki mu maka obutayavuwala obutabeera na ndwadde obutafuna gundi ku baana obutakola ki abaana okufuna psychological so kati niwe osangana zalanga ye alibibye agenda kugamba oba omuguna mugundo obanda awasa bakazi bameko baba wase ajja kuyiga kakati munange twagala okubeera nga tumaliriza wabula twandyagadde okuba nti owa abakyala bano bisera bisinga omwami wabanga no bena ave waka by the time wetubeera mufubo tuba twagala abaami bano ddala bwe mbanga nkyamwagala biki byenyinza okukola okusobola okulaba nti omwami wange ono tanoba kuvaawo waka n'omwami ali eyo abadde ateebereza nti okunoba kwe kugenda okugonjoola ensonga zonna akola ate because waliwo okunoba ate n'okomawo waka n'oleeta obulwadde omukyala yandikuumye abaana naye n'omusiga obulwadde bw'oba wakugenda agendere ddala nti kiganye tulwemeganye okukwatagana kiki ekiba kirina okukolebwa obufumbo buno busobola okuba nga butambula mu maaso for the good ey'abaana abaana bano basobola okuganyulwamu sinakindi abantu bano ababiri tutandikire ku musajja musajja wange andaba okunoba kubi owe bagamba tunno musajja yanobye mu makage obeera kasajja togera amazima gonjola ne mukazuwo ensonga mpozi ngeremereddwa mulimu mumubeera nga mulemereddwa nga mutuuse ku ssali okwetta ng'ogamba we sitava wano tuyinza okwettiŋŋana naani n'omukazi oli waddembe okugenda okufuluma amaka naye webeera nga nsonga kitono tinnate gulosaalidde kyennyanja ate buno busongasonga obutono sigala mu maka longoosa embeera bw'oba oyagala kuwasa mukazi wakubiri kuba basajja basinga wemubeera mugagala okuwasa mwefuula abanoba womala okunoma ate n'okola ki n'okomawo eri ng'omaze okukwasaganyayo ensonga yogerezeganye ne munno nafunye omuntu omuki omulala naye njagala tubeere baki babiri okusinga okola ki okunobanga gwe omuntu okunoba tekuliimu future kuzza buzzi muntu mabega omukyala ye wandi mugambye eki nga bamunobyeko oba omukyala abakyala bonna because buli muntu ali mukulaba shene saawa eno aina naye ebitatambula bulungi biki byoyinza okukola okwewala omwami okunobako omukyala manya obuvunaanyizibwa bwo nga gwe omuntu omanye nebbawo omusomo omuyige omanye bimunyiiza omanye woyina omumukwata kuba mmwe omukyala asobola okubeera nomubbaawe batusoma nnyo nagaha buno obudde sigenda mugamba kigambo aze teziriiko kati mumanye mu buli nsonda okuva ku kaala paka ku mutwe obuyonjo manye tino bba wange mulimu abasajja batafaayo nga newebala wakyafu ye tafaayo naye mmwanya tino buvunanyizibwa bwo okuyongoosa bbaawo kuba omusajja yenayenayena bw'obeera ng'atambula mu kkubo osobola otegeera nomufumbo nosi mufumbo ku ngeri gy'ayambaddemu manya tino bba wange nina omugolerera engoye mu mukwano omuyitirivu bisanyusa abasajja siyina kuddamu musajja ku musajja byebisinga obbanyiiza kumuddamu ng'akugamba kumuboggolera n'obunyumi abakazi banyuma akutunulira wati mulimu abazimula lakubanze simanyi kuzimula naye mulimu oli akuzimula naawe n'ogamba nakusozerezaamu naluma omumwa kwegamba empisa kikulu kati empisa kikulu tumekinga sure tunno tuba n'empisa mu maka tutwale n'obuvunaanyizibwa bwaffe buno obw'okungulu n'obw'omukisenge communication togikonyeeko nti oluusi omuntu anoba naye asijja kwogera na mukazi ono communication oba wakitata mu luganda okwogerezeganya okyogerako kyo kigattako tofaali ki okwogerezeganya buli wamu kusaana okubeera nga twogerezeganya kuba ne bobeera ku mulimu kasita okwogerezeganya kubula kugaana kati olina okuyiga engeri gye boogerezeganya n'omuntu n'omanya ti nno tulina okwogera ebituluma mu mitima n'obeera open bw'obeera nga bbaawo kino ki akisende z'akameeza zikunyiiza ate ng'ayina abaana bangi mugambe tino diya kino nekino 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 okusingato okuyomba okwesooza okumulangira abasajja tebagala nnyo bintu byabbalangira bimunyiiriza ddala n'okumugamba tino okumugamba issue nga ntuufu nga naye akimanyi ntuufu naye emunyiiza kati kibanga okumusajja omusajja asobola okunoba nga gwe mukazi gwe yafuna ayagala nnyo ensonga ziri
ngate ya amanyi ge matono kwezo insonga kimusobola aha tomukaka kuba mulimo abalola pressure mulimo mukazi ngagamba oleko vambwenze lulinga wali ogira woto lunga luli wali chokona amina mpekeze za pressure oba sukari ekintu kyakendeera tomuyombe sashino kuba mbwenze naye manya munno otunno mubuno obudde tasobola nsonga ezo oba funa solution etereze nsonga ezo Tweyanza, tweyanza, ege tweyanza nyokoja, mpozi wandia gade, tuwandia gade wawe kunamba yeye simu, wabandia gade, wami mpulide baine vizibu vanji. Ngayaga lukwe uzako mungerie mwove ndala. Tuwawe kunamba yeye simu. Enamba yange, 0705-84-87-86. Damoji somesevo? 0705-84-87-86. Eri ku WhatsApp. Noku kuba nze nje kuata orumu. Tweyanza tweyanzege. Kakati nange anyambaza aitwa Ozzy Black. Iranga sangi wawe wandegea. Kwanex SA Building opposite YMCA. Waguru opposite YMCA. Osobolo kuba kubira kusimo. Osobolo kuba kubira kusimo. Abanyambaza eri 0 munana emu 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 bebaitibwa Ozzy Black. Katuwa galo kubanga tuberekeleza mwebale kutambula na fauna kwa lero. Holy Thursday enunji atera ncha tuwagaliza olunaku olwa Good Friday olusufu. Weekend eno munange kenda kuba nunji. Tuandijisa ya vikujuko na ite bichariyo. Wawula lunaku nakuza kweza ngamu abali maka mofamile. Okole kujeno cleaning omwami mfumbile kumere nunji. Babana obalabirire mu ngeri emu obenjala juice oba wadde tomukola kuno mukole abere mu fridge okuva leero okutuukira ddala ku lunaku olwa Monday. At least omwami alabe nti eka waliwo ate ekyenjawulo ekiriwo. Abakyala omulimu gwaffe ewaka kufumbira baami na kubasanyusa mu ngeri emu obendala. So munnange buli watuuka ewaka nga waliwo emmere ddala oba otuukiriza omulamwa ogw'okuba nti wagenda kufumba. Amanyanza Natalia Ozzy. Nkujukiza muganda wange tutedivalinga eddagala mu nsi zonna. Omuntu ali e Dubai waliwo omusobozi aleeta eddagala kumpi buli wiiki ng'ali kuleetera osobola okujja n'obooking eddagala lyo ne bali kuleetera omuntu ali mu Dubai kuba gayi akoma mu Dubai. So bw'oba ng'oyagala eddagala ng'oli Dubai waliwo asobola oddukuleetera n'ali kutuusaako e Dubai. Muganda wange mmwe abali mu nsi z'abazungu ng'oli mu nsi z'abazungu Europe, America zonna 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 Canada London, Sweden, Norway, mwena, namwe delivering eddagala lyammwe through Posta Uganda, ne DHL, ne Gundi, ne Skynet, etwala eddagala. So, mube kubera kebaluwa ya agriculture, ekiriza eddagala lyo kubera nti nno damu. Teatrina buzibu wana era kubake ebaluwa ya gulika lichetambuze dagale ilio. Nediku utuka kumusi jodi kastobango ina address. Psst. Tutunda edagala ya mazige chichala. Amazige chichala na bagamba zibe na kubiri ngesa mulanga munyarwanda. Na kubiri olinywe la mata. Muganda wangalino ya munyarwanda. Lisa muza mubodo wechiro. Lilo ngo senseke endira okuwomia okubugumia. Muganda wangoba okusako masturbation na weli kuyamba. Uyo ngeza appetite kumukaza taina. Appetite lyongeza muganda wange okubeeranga oyina amazzi lyongeza okubeeranga oyina kimundu kyokukola akolamu muganda we lyongosa enseke n'endira muganda wange munaku bbiri oba ofunye amazzi ngosa mulanga munyarwanda treatment ya weeks bbiri libera permanently tutunda eddagala lyamanyiga ekisajja eddagala lyamanyiga ekisajja zibe naku bbiri ingana wozina noze ne bakuyita omuzinyu we mama omukazi n'agamba gamazima daddy enaku zino gamazima biki n'omugamba nti kansi wayabikola yampe eddagala muganda wange zibe naku bbiri muzina kyalo zina nozina nozina muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost nga gamazima obulwako obufumbo nga bakubako obufumbo oba bakukyawa oba obufumbo bwaliwo yabwenyigamu muganda wange tutunda eddagala erisobola okuzza obufumbo bwobwo era tuyina remote control e controllinga bawo oba omwagalwawo nakukolera kyonna kyonna kyoyagala eddagala eyo tulina muganda wange tuyina kasupalooko akalookinga omusajja nabeeranga asiri
omwenzi wala gwe weka weka muganda wange tuina eddagala ly'omusajja omwenzi muganda wetu tunda eddagala muganda wange lya splash eryamaze muganda wetu tunda eddagala muganda wange lisulebere tutunda eddagala muganda wange eritereza olususu mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka mukko oyina pimples black spots zikukona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine wenyine ngoyina obutolo bojjo bizigo byakwokya nebikuleta obutolo bojjo wa white ewamu wa bulaka ngolinyanga kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebitereza olususu ulonna nofuka kibebe muganda wange tutunda eddagala lya kabina erya mugaba eritereza ebbeere tutunda eddagala lya tightening nzina nga bompa ssente abawala bangi tebabazinira ebyafungula buli kaseera omusajja n'abeera nga akuzina n'akuzina n'akuzina naye nga takuwa ssente gw'amazima tufune eddagala ly'okubeera ng'oweebwa nga tuzinibwa ng'obo bakuzina bakuzina bakuwa gw'amazima tutunda eddagala edigeza amatama eddagala lya pooling erya candida muganda wange eddagala ly'ebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ng'oyina ekisiraani kyonna kyonna byokwatako byonna byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange erigeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagala wo munaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja asobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku luguudo lw'entebe akuuma atakuumira mpeera.